Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oluvannyuma lw'omukaddima mukkirize insha Allah ate twongereko okubanga tutandika n'ensonga eno enkulu wammanga. Muqaddimatu al-awwaliyyati fi ilmi al-fara'id. Katutandikire ddala nga tetunnayingira ebyabusika byennyini, tusooke tulabe ate bye twali badde tusoosa wano mu kitusookera ddala, almaalu wa makanatihi fi lislaami wa asbaabi tamliiki. Katunuulireko ku maali, ku byobugagga katono, wa makanatihi fi lislaami, n'ekifo obusiraamu bwe kyagiwa kye bwagiwa, wa asbaabi tamliiki, n'ensonga omuntu mwayita okufuna emaali oba ebyobugagga. Almaalu fi lugha, bwe tugenda mu lulimi olulimi ng'olulimi Oluwarabu kye bategeeza n'emmaali, kullu ma yaqtadhihi linsan wa yahuzuhu bilfi'l au bima taqa'u alayhi yadahu au bima taqa'u alayhi yaduhu istihqaqan. Kye bayita emmaali mu lulimi Oluwarabu, kullu ma yaqtadhihi linsan, buli omuntu kyonna kyonna ky'aba alina, wayahuzuhu bilfi'li, era ng'akifuna mu kuyita mu kukikolerera, au ma taqa'u alayhi yaduhu istihqaqan, oba ky'aba alina ng'akikwasizza n'emikono gye olwa rights oba olw'obwannannyini bw'aba akirinako, olw'okukakasibwa okubeera nti yateekeddwa okuba nakyo, kyoba kiteekeddwa kuba mu ngalo ze. Wasitilahan, ate mu mateeka kye bayita emmaali, huwa kullu mutamawwalin shara'a, ye muntu yenna aba afunye ebintu nga bifunye mu mateeka amatuufu, mimma lahu qiimatan, ky'olina okumanya emmaali, mimma lahu qiimatan, mwebyo ebirina omugaso, emmaali eteekeddwa kuba ya mugaso, fi a'raafi nnaasi, mu ndaba z'abantu oba mu mbeera z'abantu eza bulijjo ez'enjawulo. Muntegedde bulungi? A'raafi kitegeeza mu'urufu, mu mbeera zaffe eza bulijjo ze tuwangaaliramu buli wamu. Waliwo ky'obala nti emmaali wanongola kira nti si maali. For example, enseenene za mugaso naye eri ataziraba nti za mugaso, era nga zo ne bwe zigwa bigwanga biwuka biri awo ne beera bwezi, naye eri atabazifunamu essente. So kigambye fi a'raafi nnaasi, mu'urufu yaffe wano e Uganda, omuntu okukwata enseenene kya bugagga, owulidde kuba abazirya weebali. Kale ate bw'ogenda e Kenya ku muliraano, abantu tebagula nseenene, haa, era tebazironda, era zigwa ne zibeera biwuka ne basuula eyo. So kye tugambye fi a'raafi nnaasi, mu ndaba yabaki, mu ndaba y'abantu. N'agambye waqtina'ul maala, n'okufuna ebyobugagga, agambye nti qitratun qutira alayhi nnaasi, kintu ekyaweebwa omuntu. Okufuna ebyobugagga oba okukola ebyobugagga kimu ku bitendo omuntu Allah tabaraka wa taala yamuwa. Buli muntu ali awo ng'akimanya alina okubaayo n'akayumba, alina okubaayo n'akamotoka, amakulu mu ndowooza y'omuntu Katonda yamuwa ekintu ekyo kubanga akirina. Nagamba nfahum yasauna ila kasbin wa jam'ihi, abantu basi bangi batambula ne bagenda baginoonya, era bagenda ne batambula bakeera enkya ne bagenda bakola okusobola okubanga bakuŋŋaanya emmaali. Walihadha rusima fi shari'ati lislamiya, ne ku lw'ensonga eyo shari'a amateeka g'eddiini busiraamu kyova olaba nga gakiteekawo okubeera nga nidhaamu muayyan litariqati lkasbi, nga ne gassaawo enteekateeka ennuŋŋamu ennambulukufu obulungi omuntu gy'alina okuyitamu okukola, wallaiyi ilayhi, n'engeri gy'alina okugifunamu emmaali. Era nga tulina amakubo ge tumanya omuntu nti afunye ebyobugagga abifunye atya, abifunye bw'ati. Ebyobugagga ebyo byaffe omuntu ono oluvannyuma lw'okubifuna bw'aba abifunye bw'ati, abifunye mu makubo malungi, abaffe emaali eno eramulwa etya? Nti emaali eno yagibba bubbi, kakati ekitugambye amakubo nti ono emaali yakolerera nkolerere, ono emaali yagisikira kuva ku gundi n'ebisigadde biringa ebyo. Bali washari'u lhakimu, wabula ati Allah subhanahu wataala amara bikasbi lamwaali walarzaq, Allah tabaraka huwa ta'ala yatulagira ogenda okukola ebyobugagga tukuŋŋaanye, wal arzaq, nebyo byatugabirira yatulagira tubikole bukozi. Okiwulidde bulungi? Natugamba nti fa idha qadaytum ssalata fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, bwe mumaliriza eswala mufulume emizikiti, mugende mufulume masinzizo, mugende munoonye mu birungi bya Allah tabaraka huwa ta'ala byakoze ki, byababagabiridde. Owulidde?
era mu aya endala musurati Taha, Allah subhanahu wa ta'ala na tugamba nti wabtagu fima ataka Allahu dara al-akhirah, nonya mwebe Allah subhanahu wa ta'ala byaba kuwadde ononye muchi enkomerero, naye ati wala tansa nasibaka min ad-dunya, tugeza atende wera bidya Allah tabaraka huwa ta'ala nti yakuwa omugabo monseno amakulu inamwe bibugagabyo byino okufuna onamwe bintu byo na Allah tabaraka huwa ta'ala yabikola chi yabiteekateeka na beranga akola chi abikuwa na abiteekawo solo echo wa anatahu bi umurin yajibu iltizamu biha, na ye bintu byo Allah subhanahu wa ta'ala vanyuma lokutukirizo bikola nokunonye mali Allah subhanahu wa ta'ala yabyetoroza wayasawo bulombolombo yasawo ensonga ezo omuntu zaatekeddwa okuba okuyitamu okubeera nga afuna emmaali efuuke halali gyali owulidde mukubanga agikoleredde n'ebisigadde ebiringa ebyo wayuaddu man malakahu istihqaqan, n'oyo abeera agifunye ng'ayise mu makuba amatuufu getumanyi ng'okukola mathalan olwo ne bagamba nti aa mustahiqu lahu yaina right kuyo kuba yagikolerera mu ngeri gye bayamutuukako waman wa min simati lislam, ne mu bimu kubyetwandise ku sifati z'obusiraamu sifa z'obusiraamu wa min simati lislam, ne mu bimu kubyetwandise sifa z'obusiraamu sifa tuziyita mu Luganda tuyinza okuziyita nti obusiraamu mu mbeera z'obusiraamu ndi anna lil fardi attamalluki, bwawa omuntu mu mbeera z'obusiraamu bwawa buli muntu yenna okuba n'obwannannyini linafsihi, nga ye kennyini alina ebintu byeyawulidde nga ye ng'abiinako obwaki obwannannyini wa hadafu tamalluki, nga n'omugaso gw'okubeera omuntu okubeera nti abeera n'obwannannyini ku kintu yantakilu ba'dahu liwarathatihi, nti oluvannyuma lw'okuvaawo kwe obwannannyini bw'obwo bukyuka ne bumuvaako ne bugenda eri abo betumanyi nti be basika gyali abandi badde bamuddira mu bigere wa ahabu nnaasi wa aqrabuhum ilayhi, nga be bantu abasinga okuba abaagalwa gyali wa aqrabuhum ilayhi era nga be b'okumpi gyali amma nidhaamu shar'iyyi amma annidhaamu shuyuyi warrasmaliyi nagaman fa bi'aksi dhalika, naye ati bwe tugenda mu nidhaamu yabashuyuyi ne warrasmaliyi ashuyuyi kitegeeza omuntu okubeera ng'afuna omugabo gw'atamanyi kyetwandiise nga shiya nga togimanyi nti olina 10% oba omanyi kitegeeza ki ati warrasmaliyi rasmali kitegeeza capitalism owulidde nagamba fa bi'aksi dhalika byo ate tebigenda mu bino byetwogeddeko byetuyise ebyo nedda haithu kullu wahidin minhuma la yatasif bilwasatiya, bino byo mbiri nga bw'obiraba tewali waagamba nti abyamu makkatikkati lianna kullu wahidin minha, olw'ensonga nti buli kimu ku ebyo ebibiri byetulabye eyo nizaamu ra'asi maliyi n'ennidhaamu eyaki n'ennidhaamu eya ashuyuyi ebyo bubiraba buli kimu kullu minha imma ifratan wa imma tafriit, ku ensonga ezo ebbiri z'olaba zetwogeddeko ra'asi maali oba ashuyuyi eitha omuntu okubeera ng'ekintu kyagenda okufuna kya wansi nnyo oba nga kya waggulu nnyo ifratan wa imma tafriit, okubanga kiri waggulu nnyo oba nga kiri wansi, naye ate kyetuyise okukola kibeera mu makkatikkati. Tugenze ku kye bayita al milkiyati fi lislaami, obwannannyini mu busiraamu wano wakulu nnyo omuntu atekeddwa okubeera nga ategeerawo bulungi biidhinillahi taala. So kye bayita al milkiyati fi lislaami, obwannannyini mu busiraamu, agambye al milkiyati fi lugha, obwannannyini mu lulimi oluwarabu mutlaqun ikhtisaas, kintu kiri jeno naye ate nga kyeyawulira kiri general, it is a general expression kibuna ku buli kintu kyonna nti kisobola okubaako obwannannyini ate al ikhtisaas, naye nga mu byonna byo kye bategeeza nti mutlaqul ikhtisaas, ekintu kino yakitegeere bwe tuti
mutlakun buli kintu kyonna omuntu asobola okubaako n'obwannannyini. Omuntu asobola okuba nannyini w'ebizimbe, omuntu asobola okuba nannyini w'amamotoka, omuntu asobola okuba nannyini wa transport, omuntu asobola okuba naye ate ikhtisasi olw'okuba nti buli kintu kyonna kyonna kisobola okubaako ne nannyini kyo, naye ate mu bannannyini babaako n'ebyobwannannyini nti aa nannyini w'amayumba gano kati gamayumba gabeera gafuuse khaasu lahu, gabeera ge gawuddwamu nti bwe galinako obwannannyini. Wa shara'an ate mu mateeka haqqun kyekyo ekyetteeka, wa ikhtisaasun n'ekiri ekyenjawulo, wa ikhtisaasu shakhsin fi dhaati muayyanin kyekyo ekyetteeka era ekyenjawulo omuntu kyateekeddwa okubeerako obwannannyini ku kyo nga kyawule. Wasbaabiha thalaatha era n'engeri gyakifunamu oba engeri y'omuntu gyakituukako ekyo kiyina ensonga ssatu. Esooka, asbaabun munshi'atul milkiyyati ba'da an lam takun, mulimu ensonga ezireeta obwannannyini obutabaddeewo, ensonga ezireeta obwannannyini obutabaddeewo. Wa hadhihi tatamathalu fi imtilaki almubahati fi saydin wa kal'in wa ma'in wa nahwihi, ng'ebyo byolaba bye tugamba obwannannyini obutaliiko obubadde tebuliiwo bugwa ku bintu bino wammanga, byefaananyiriza n'omuntu okufuna ebintu mubahati ebitaliiko obwannannyini fi saydin, nga bw'ogenda mu kibira tokimanyi nti ensolo yo mu kibira teriiko na bwannannyini okujjako olinga amaze kugiyigga n'agikwata nti akawibuka kakutte. Wakal'in n'omuddo ogw'omuttale nagwo togutwala teguliko bwannannyini, mulimu ebibangirizi nga tebiriko bwannannyini nga muddo guli awo omuntu agenda nasala nga bw'ayagala. Wamaa'in n'amazzi, omuntu agenze ku nnyanja n'asena amazzi, ani nannyini w'amazzi, ani nannyini w'emigga, ebyo byonna byonna bintu bya muttale omuntu agenda n'alunda nga bw'ayagala tebiriiko. Naye oli bw'agenda n'ayigga akasolo ke oba ayize kaweuke n'akaleeta n'akasibaawo aba afuuse nannyini kuke, bw'ojja n'okajjawo tukubala nti oli mubbi. Wakal'in n'omuddo, oli bw'agenda bw'ogenda mu ttale n'oli sente ezo lizise nga bw'oyagala, naye oli bw'ajja n'asala omuddo gwe n'aguleeta awaka n'aguteekawo n'ojja n'oguli sente ezo oba omujooze era obalibwa nti oli mujooze ofuna n'omusango. Wamaa'in n'amazzi, amazzi tugamanyi nti galiko bwannannyini, naye omuntu singa ateekamu effort amazzi agali ku nnyanja n'ajjayo amazzi n'agasembeza ewuwe mu luggya gwe n'ojja ate n'ogabba n'ogasenako mbu amazzi gabwereere, mwana wattu manya bamanya nti oli mubbi. Awo nno n'owa taapu w'oyingiriramu nti taapu omuntu w'ataddemu effort n'agajja gy'agajje n'agatuusa okumpi ye tajja kukyajinga mazzi, ajja kutaajinga effort eno ey'amazzi okuba nga gatuuka w'oli. Gw'oba oyagala genda ku nnyanja osene gw'oyagala. N'agamba nti n'ebizira ebiringa ebifaananyiriza ebyo ebisatu, n'agamba nti haadha min awsatil imtilaakaati, ebyo nno byebyobwannannyini ebiri mu makkatikkati, ebyo byebyobwannannyini ebiri mu makkatikkati. Ebyo ennamba ensonga ey'okubiri, asbaabu min asbaabi, agamba asbaabu naaqilatul milkiyyati min yadin ila ukhra, waliwo ensonga ezisobola okukyusa obwannannyini obubadde mu mukono ogumu ne bugenda mu mukono omulala. Wahiya qismaini, zirimu emiteeko ebiri e oba gye twandise alif, asbaabun maqsuudatun aslan linaqli lmilkiya, waliwo ensonga eziba zigendereddwamu okubeera nga tukyusa obwannannyini. Watatamathalu fi bay'in, nga bw'olaba omuntu bw'ajja n'essente nga zze na kugula, kati okugula okwo y'ensonga ng'ayagala kujjako ekyo ky'olina oba ssaawa, agamba gwe nannyini yo n'ayagala essaawa eyo ginguze, agenda kutuya ku nsonga y'okugulako wal ijaara n'okupangisa. Bw'oli bw'ajja n'agamba nti nguze essaawa eyo n'agikugulako aba nfuuse nannyini yo, oli bw'ajja n'agamba nti ensaawa eyo gyeraba nti oba ennyumba eyo gyeraba nti njagala gimpangisa n'agikupangisa, fa innahu yasiru saahibahu, afuuka nannyini w'ennyumba eyo hatta zamani ijaratihi, paka ebbanga lyaba akupangisizaako lwe liggwaako. Ng'era bwe tumanyi nti n'omuntu aba aguza essaawa yo gy'obadde owesiba ku mukono tosobola kkeera nkya n'ojja ogimuggyako ng'olwedde mwakkiriza ssente ne mukola n'endagaano. B oba giyite bba, asbaabu intaqalatil milkiyyati fiha min yadin ila ukhran bittaba'iyya, waliwo ensonga esobola okukyusa obwannannyini okubujja mu mukono ogumu n'ebutwala mu mukono omulala
bitabaiya nga bigoberegana bugobereganyi okirege ayi ghaira maqsudatin nga olita taleseewo ndete nga batulabye okugula n'okutunda nedda ka'an attamalluki bi tariqati al-istikhlafi ngo omuntu ngo bwakabaka tukimanyi bulungi tu bwakabaka bwino buli omutabeera kabaka bwino buli obulangira so obwakabaka bwannanyini naye wina bannanyini bwo if you not you don't belong to the royal family bwoba toli mbantu abali mu famire y'olulangira tosobola genda nti ufumbike ufuke kabaka nedda buli obwannanyini bwabwe buli addawo kabaka abafuuse buli territory zonna buganda zerinako obuyinza abafuuse nga ye nannyinizo era biba buli kyonna tewali kikolebwa okujonga bamala kumwebuuzaako era amala kusiima kyebagambye nti okwo ensonga eyo gye tugambye bba yeeyo ekyusa obwannannyini okuva mu mukono ogumu okutuuka mu mukono omulala nga guberegana bulungi nti kabaka ono abaddewo amala kufa n'avaako obwakabaka we buli mu Uganda tubulina mu Saudi Arabia gye buli newasigadde mukitegedde bulungi ne Oman nayo gye buli newasigadde nagamba nti ezo nno ensonga ebbiri z'olabye ensonga ey'okubiri eyo gye tulabye eya bba gye tugambye nti obwannannyini bukyuka okuva mu mukono ogumu ne bugenda mu mukono omulala nga mu mbeera y'okugoberegana nti ono avuddewo naddeko oba mu mbeera y'okulamirigana nga bwe balamirigana ayi ghaira maqsudatin nga simuli olukyogendererwa nti bagula bugula obakola ki katamaluki mitariqati listikhilafi ng'omuntu okufuna obwannannyini ng'ayisi kyovola bamuyita maliki olidde ng'ayise mu kkubo ery'okuba nti asigiddwa oba alina gwaddedde mu bigere bwe tuyita obwakhalifa walahu tariqatani buyina engeri bbiri oba amakubo abiri istikhilafu bitariqati likhtiyari kalwasiya omuntu asobola okulaamira omuntu n'amugamba nti bwe nvaako gundi yajja okuddako n'alaama ekyo kyekisooka oba istikhilafu bitariqati lkhabari kalirithi oba okubeera ng'omuntu aweereddwa obusika oba obukulembeze oba obusigire bitariqati ljabri nga bwateeka ateekeddwa obufuna kalirithi nga obusika wahatha muradu bahthuna ng'era munnange ensonga lwaki ekitabo kino kikutuuseeko olwaleero okulaba nti obaako n'ebyotegeera ku kyo mu mbeera y'okubeera nti ate tweyongera okumanya obusika obwaki obw'eddiini y'obusiraamu nga kye kituwandiisizza ekitabo kyaffe kino insha allah okubeera nga ate tukitegeera biidhinillahi tabarakahu wa ta'ala obwo nno bwe bwannannyini.